Baaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga nfumba chips masala. Ngenda kubeera nga mbalaga engeri gy'osobola okubeera ng'okwata chips zino ezaffe eza bulijjo z'oguze n'obeera ng'ozi-addingako value ne zirabika fancy ng'ezo ze tutera okubeera nga tujja mu restaurants. Oba obadde tonnaba kusubscribinga, please subscribe, like the video and share. Zino ingredients ze tugenda okubeera nga tukozesa nga mulimu spices ez'enjawulo, tulinamu obutungulu, garlic n'entangawuuzi, ennyaanya ne tomato paste, chips already ensiike nga bazikazizza bulungi, then ne buttermilk oba amata ag'eŋŋamba agatera okuba nga gafudde. So funa pan oba entamu, beera ng'oteekamu butto omutonotono, eggiiko emu ku bbiri, then oluvannyuma waba akyamuse gattamu obutungulu bwe wasaze dda. Obutungulu buno beera nga obusiikako paka nga butandinze brown oba paka nga bulinganga obutandise okubeera nga bugonda. Oba obadde tonnaba kusubscribinga, please subscribe. Twebalabira okubeera nti oturninga on notification yo, obeere notified buli lwe mba nga mpostinze vidiyo empya. Oluvannyuma ng'obutungulu bugonze, gattamu katungulu ccumu n'entangawuuzi, obeere nga ogattamu n'ennyaanya. Bino beera ng'obisiikako okumala eddakiika emu ku bbiri, obitabulemu bulungi nnyo okwewala okubeera nti wansi bisiriira oba bitaninga black. Oluvannyuma beera ng'oyiwamu spices ez'enjawulo, omunnyo, black pepper, turmeric, cumin powder ne rosemary. Muno osobola okubeera ng'okozesa spice zonna z'oba oyina, z'oba oyagala okubeera ng'otestinga mu chips masala. Tabula ennyaanya zino zibeere nga zigonda bulungi nnyo n'obutungulu kuba tetwagala zibeere nga zirabikira mu chips, so zitabule. Oba osobola okuba nga wakozesezza tomato paste oba nga toyagala kubeera nga okozesa zino ennyaanya ezaffe eza bulijjo, oba n'oba nga waziblendinze wamu n'obutungulu, oluvannyuma n'otuuka okubeera ng'obikozesa. Kozesa amazzi okusinziira ku bwetaavu. Tukozesa amazzi mu kufumba okwewala okubeera nti ebintu bisiriira. So yiwamuko otuzzi otutonotono nga bw'otabula ennyaanya zino bw'ozinyigako zisobole okubeera nga zanguwa okuba nti zigonda. Nakolako vidiyo ey'engeri gy'osobola okubeera ng'opreparingamu chips masala mu ngeri endala nga cafe javas engeri gye bazipreparingamu, nja kubeera nga ngibalekera mu description box. Ne side vegetables oba salads z'osobola okubeera ng'osaavingira ku masala chips zino okubeera nga tozisavinga zokka, okuggyayo ekifaananyi ekirungi n'okuwa presentation ennungi, nazo ngenda kubeera nga nzireka mu description box. Teweerabira kubeera nti onyiga kade okubeera nti oturninga on notification zo, obeere notified buli lwe mba nga postinze vidiyo empya. Beera nga ogattamu buttermilk. Buttermilk ono ky'akola agenda kubeera ng'aleekamu akakalinganga akakaawirira. Bw'oba tolina buttermilk osobola okubeera ng'okozesa heavy cream. Heavy cream yalinganga olububi lw'oku mata olwo n'oba nga lw'okozesa, oba n'okozesa amata, then oluvannyuma ojja kubeera ng'oteekamuko kalemoni katonotono. So beera ng'oteekamu obeere nga otabulamu bulungi nnyo. Twagala kubeera nga ingredients zino zonna nnyaanya n'obutungulu byonna bigonda. Bireke bibeere nga bitokota paka bireducinga amazzi, osobola okulaba nti nno bigenze byonna bitokota bulungi nnyo era bireducinze, then oluvannyuma beera ng'oaddingamu tomato paste. Tomato paste yayongera okubeera ng'athickeninga oba okukwasa sauce eno, okugimakinga so rich n'okugimakinga okubeera enkwafu, nti egenda kusobozesa okuba nti ekootinga bulungi nnyo chips masala zino ziveeyo bulungi nnyo. Osobola okubeera nga okozesa other spices ez'enjawulo oba obadde oziyina nga n'okozesa ku budalasiini, osobola okubeera ng'okozesa cumin seeds oba obadde oziyina nazo zireetamu smell ennungi, oba obadde oyina coriander. Oluvannyuma nga sauce olaba nti emaze okubeera nga yonna like buli kyonna ekirimu kiri soft bulungi nnyo, bikalidde bulungi nnyo, then oluvannyuma gattamu chips
Chips zino nabadde naziguze nga zaasigaddewo, so the following day ne ŋŋamba ka nzikolemu chips masala. But oba obadde toziyina osobola okubeera ng'otandikira ddala mu ntandikwa n'ogula obummonde n'obusala, then n'obeera nga obufumba mu ngeri ya chips. Naye oba obufumba oba ng'obusiika mu ngeri ya chips, makinga sure nti bubeera ozikaza kye tutera okuyita like n'otabuleka nga buli mu ngeri ya bummonde nnyo nnyo. So makinga sure nti zikaze bulungi nnyo, ozireke ziwole, oluvannyuma olyoke otandike eno siteepu okuzimeekinga chips masala. Beera ng'ozikootinga bulungi nnyo paaka bw'okakasiza ddala nti ziri coated mu sauce eno bulungi, oluvannyuma osobola okubeera nga ozisaavinga mu ngeri yonna gy'oba osazeewo okubeera ng'ogisaavingamu. Osobola okubeera ng'ozisaavinga for breakfast, oba okubeera ng'ozisaavinga for lunch, oba ekyeggulo, oba mu ngeri yonna gy'oba oyagaddemu n'oaddingako coleslaw. Nabalaga recipe engeri gy'oyinza okubeera ng'okola coleslaw ow'amangu, yeeno engeri gye nazisaavinzeemu. I hope you like the video. Please don't forget to subscribe. Until next time.